Rahmatullahi wabarakatuh. Abo Uganda mbalamusizako nyo. Amawuli la agali ugaraganti. Mwami Museveni yafuga Uganda. Ate His Excellency Robert Shagwanyi Sentamu ye mukulembeze wabanna Uganda. Chokka ate era His Excellency Robert Shagwanyi Sentamu yafuga Mwami Museveni. Echo mwakitegedde oba temunnakitegeera. Omanyi abamu obwongo basanyala nga tulina bajjukiza bujjukiza nga tuwayo mazzi gookya mmitwe obwongo busobole okuta mutegeere ebintu nga bino. Lwaki yafuga Mwami Museveni? Omusajja yapostinga posti just ku peji ye naga nti nkomawo nga ttaano ku ssaawa nnya. Ekigambo nkomawo nga ttaano ku ssaawa nnya nga takyogedde na bwogezi yawandiika kiwandiike n'akisa ku peji ye. Mwalaba ekyaddirira. Teriiyo kitongole kyamagye mu Uganda kitatuuza meeting kwogera ku nsonga yakuba nti Bobi Wine akomawo ennaku z'omwezi ta. Walaba bano babulola simanyi bana simanyi RCC ba Kampala simanyi bano bakulembera ba boda boda simanyi abakulembera abafumbi b'emmere simanyi buli muntu yenna ayiri mu bukulembeze bwalimu nga buli anda Mwami Museveni yatuuza meeting. Kiki afuga Mwami Museveni agambye mbadde bwe lwaggwanga nkomawo. Ekyo kyokka kikumala omaze okumanya nti Bobi Wine yafuga Mwami Museveni. Yamukozesa buli kyayagala. Ye kyayagala bakole kye bakola. Bwakanga bonna nga batintima. Bwakakkana nga bonna bakkakkana. Oba okitegeera kati akeere bukeezage nti ennaku z'omwezi bezi situddamu okutambula ogenda kulaba. Ttivi zonna zigenda kubeera bizi nga ziraga ekintu kimu. Bobi Wine agenda kutambula. Oba okitegeera ekyo tekisobola kutegeerwa muntu nga tanywa ku mazzi gookya. Omanyi abamu muwangalya nnyo mu SC n'okufuluma obufulumi nga guba mukisa mukama we yapulaaniga ddi lw'omunaafulumako mu nnyumba. Kati ebintu osobola bitegeera ng'obeera mu mpewo buli kaseera. Mulimu ebintu nga byetaagamu ku bwongo obwakaka omusana ebweru okusobola obitegeera. Oba okitegeera nkomawo nga ttaano. Ensi yonna buli ali mu bukulembeze ng'ali anda Mwami Museveni yabadde ku bunkenke. Naye ng'akomawo mu nsi talina mmundu, talina kasaale, talina jjambiya. Mwalabye musajja yadde akutte essimu ye mu ngalo. Oyo yafuga Museveni. Amu Shagwanyi yajja. Ne bwe bagamba ali mu kino ekiswa bajja bagoma. Ne bajja ne bonona.